Baagala nnyo na gye musinziira okubanga mugoberera. Amannya nze Ssegabwa Murishid. Akatika tugendekawo ebuyikwe ngogwe. Bulenga village, Kikwai parish. Kati Mugerwa Muhammad myaka 29. Ono yasazeewo n'agamba why kankikole ekiba kibe. Zaalinga ennaku z'omwezi 19, omwezi guno gwennyini gwe tulimu ogw'ekkumi mwaka 2022. Ono nga mufumbo n'omukyala Nakazi Gertrude, ono myaka 29. Omukyala yavaawo kw'olwo olunaku lwe nkugambye nga 19, n'akomawo enkeera nga 2 Okutoba 2022. Era yakomawo ku ssaawa 3 ez'ekiro. Kati omwami nga tamanyi mukyala ono gye yali avudde. Ng'omanyi naawe omuntu obeeramu n'okwekengera. Abamu ayinza n'okulwa ebbanga ng'agenda maaso n'okubanga akulinnya kagere kagere asobole okumanya ekituufu ng'ayagala kumanya ddala ddala omukazi ono ayinamu amakoonakoona. Kati n'ono bwe baamukola, musajja wattu amanyikiddwa nga Mugerwa Muhammad, bw'atyo omukyala olwakomawo teyalina buzibu bwonna bwonna era yamulinda bulungi nnyo n'amala okwebaka ng'omanyi nti munnange neebase neebase. Wano n'afumba amazzi kye twandiyise olweji, olweji nga gatokose bulungi nnyo. Teyamubala kitundu kirala kyonna kyonna wabula yapima bukyala bwe, obukyala bwennyini bwennyini bwe buli we yakwata n'ayiwa amazzi. Omukazi yagenda maaso n'okubanga akuba omulanga, mukazi wattu n'alaajana kuba ekyamazima obulumi obubeerawo bubeera bungi nnyo. Ono yategetinga kuyiwa mu bukyala era bw'atyo n'amuyiwa amazzi mu bukyala era okukakkana mukazi wattu olw'obulumi obungi ne bagezaako okumuddisa mu ddwaliro ly'e Kawolo era kati gy'agenda maaso n'okubanga afuna obujjanjabi. Naye ng'omwami ye yakwatiddwa ayongere okunnyonnyola lwaki yakoze ebintu ebifaananako ebityo. Kati omwogezi wa poliisi mu ggwanga erya Uganda, Fred Enanga, ono yageze maaso n'okubanga agamba nti abafumbo ne bamubanga mufunye obutakkaanya ng'otegedde nti munno ayina engeri gy'abaligamu, tekitegeeza kukola kikolwa ng'ekyo. Sooka ogende kubaamateeka, that is osobola okugenda wa chairman, osobola okugenda ku poliisi n'oteekayo ensonga zo ne balaba basobolezi andolinga batya. So si ggwe kwerowoleza n'ogamba nti omukazi ono byazzenga nkola n'ebbanga lyazzenga nnyendako leero ka mumasasule bwe nti. Kale wano tewaliwo bujulizi bulaga nti omukazi abadde ayenda, naye era ebiseera ebisinga omuntu agenda okukuteebereza kitegeeza nti ogwomuze oba watandika dda okukola oba sekyo ng'oli mu nteekateeka ezigukola oba sekyo ng'oli mu gukola mu kiseera ekyo. Ate n'ekirala oluusi abasajja baneeno babeerawo wabeera naabwe mu bulungi baami musajja wattu n'abange betabifaako nnyo, naye ate omufunamu obutakkaanya gwe n'oyagala okozese kino ekintu olw'obusungu. Omanyi kino nkigamba nnyo abantu, bannange abantu benda ekyo tukikkirize tukigaane. Bw'oba tofunangayo mukwano gwakunyumizaako nga mufumbo ng'ate era ayenda, nze kati nkugambye nti abantu benda. Naye ekikulu kya byonna si kwe kwenda, oba ekikulu kya byonna oyenza otya? Kya makulu nnyo okuyenda nga waliwo ensonga, kuba mulimu omuntu agamba nti nze omusajja ava mu maka muno n'agenda eri abakyala abalala n'amala emyezi 3 nga takomyewo. Bambi mukazi wattu n'alaba nga talina w'alaga kuba oludda alina abaana n'asawo ne afune we yeetetenkanya. Naye ekikulu kya byonna gwe ayenda okozesezza magezi ki era oyina ensonga ki? Bw'oba tolina nsonga tozunza bitundu byo bya kyama. Bw'oba oyina ensonga ate ennaku zo zijja bbeera 40 kasazinaggwawo pa era naawe wajja bbeerawo ekikyamu ekikutuukako. Kitegeeza nti omuntu kyalibadde ky'amakulu bw'omanya nti buno obulamu bwe ndimu n'ono omuntu mu butuufu si bulungi n'ayagala musajja amalako, kyalibadde ky'amakulu n'ofuna amalako gye bali.
bobanga bayagala ina sente ngo ina tayina sente wali badde okwate kubo nogamba why wadde oyina buli kimu naye munneto ina sente kangende no nakola ki alina so mwegendereze ebintu bya mukola ekintu ekisingo leta abakazi obusungu n'abakyala obusungu ye muntu okugenda maso n'okubanga ayenda ng'atalaga mwe waliwo okwenda n'oteka munakatingo sajja n'omala okwenda n'olemwa n'okunaabako wabula n'oddanga owunya ebintu ebitategeerekeka ebiwoowo ebitategeerekeka nawe omukazi n'omaliriza okwenda yona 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 gy'oba olaze n'okomawo ng'owunya ebintu ebitategeerekeka oluusi tewasobodde nakufuna budde bugenda kwerongoosaako n'okomawo bw'otyo mu bufumbo omwami naawe n'okomawo bw'otyo ng'owunya ebintu ebita n'ebifaananyi n'obusimu ne butandika ovuga ova kwenda ate okomyewo gy'oyendedde bakyakkubira amasimu naye nga agakkubira akimanyi nti oli muka musajja akola jogo asobola okulemesa obufumbo sigale mu bbanga nga wakwagalira akufuna so tubeere baggufu oba tweggula obwongo tumanye mbeera ki eyina otuyisaawo n'etalina tuyisaawo etalina kuyisaawo nga talina kyekugattako kale bw'atyo mugerwa muhammad obusungu bwe bamutise ku mutwe n'ayiira mukyala we nakazi getrude amazzi agokya nze segaba mulesha.